nga bakola omulimu gwa ttendo nga balaga bano nti ebintu bye bakola si bituufu era bikyamu. Era nzijukira twali nabe Nakaseke ngolaba abantu abalungi b'ofiisers abo kugamba nga omulimu gwe baba bakwasa bagutegeera bulungi. Naye kyewuunyisa nalabye ku mukutu gwa pulezidenti waffe ng'agamba nti ku nsonga ezimu ezibavunaana kubanga batolosa pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva mu maka ge ennaku z'omwezi ka 16 January kakalulu kabaddewo eggulo limu. Naye pulezidenti agamba abakuumi abo baba bamuggyako ennaku z'omwezi nga 15 okulonda kuwedde. Kakati kyasi bino byakwekwasa ebirala tisimanya bye bamutolosa, naye ekituufu olw'okuba professionalism oba omulimu gwe bakola okukuuma pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu n'okulaga bali nti ebikola bye bakola bikyamu. Era nze mbeebaza b'ofiisa abo okubeera nti bayimirira ku values era bayimirira ku nsonga ezaabaweebwa okukola. Naye tuvumirira ebikola olwaleero ebigenda mu maaso ebifaanana bwe bityo ng'abantu bavunwanwa ebisangosango ebitaliiyo kubanga omuntu avunaana kubanga yakoze ekituufu so nga ate abakola ebikyamu bo bali eri bayinaayina bo olw'okuba munnange bawagira ligimu. Twebuuza agavubuka agalinga gakutte emigo agakubanga abantu mu kampeyini abalinga nga bataddeko obukookolo abavubuka abasajja abo betwalabanga abeeyita nga basecurity bo bavunaana ate ne yeeyokera wano biki these people go through a lot. So bwe bakeera ku makya ne batandika okugamba mbu abaali bakuuma pulezidenti Kyagulanyi babagobye mu poliisi babakozeeko effujjo. Those are Ugandans. What did Museveni or his regime expect those guys to do? The officers nabo bakola omulimu gwabwe kubanga obagambye mugende mukuuma oli tobagambye mugende mubega okujja nga yabawo emirimu mingi ate newe kuba kubega waliwo ebikusukkako ba bali mu gavumenti basobola otubuulira abalina n'ebinyonyi mu bbanga nabiki basobola okubuulira kati His Excellency Kyagulanyi gyali waliwo ebikusukkako. So kyanewunyisiza nnyo naddala nga nze omubaka palamenti njagala kusaba IGP naye oyo akyalina amaanyi oyo talina naye alinga katanyenje.